katampuliriza munda mu kibiina kya National Unity Platform mu diaspora of course ebweru w'eggwanga Uganda n'ensi n'okutwaliza wamu olunaku olwaleero abakkiririza mu principle president w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaleero bali mu kujaganya amazaalibwa gwe. Kyagulanyi Robert Ssentamu Bobi Wine president w'ekibiina kya National Unity Platform when UP president kabisa ampuliriza ono awezezza emyaka 43 egy'obukulu kasookedde ng'atonnya ku nsi. Kyagulanyi tugenze okukya olunaku olwaleero nga internet already bugenze okukya nga internet already yasaanikiddwa dda ebifaananyi ebya Robert Kyagulanyi Ssentamu principal. Buli alina ekifaananyi mu ssimu ye naddala bakozesa social media buli alina ekifaananyi ekya Kyagulanyi abadde agenda maaso n'okulabika nti akitimba TikTok, Facebook, X n'emikutu atuuliriza emirala gyonna batimbye Kyagulanyi Robert Ssentamu kubanga awezezza emyaka 43 beddu olunaku olwaleero. Bobi Wine activist, politician, omuyimbi, munnamateeka ate era nga actor bwe lwali bwe luti yagenda maaso n'okuba nti azaalibwa ennaku z'omwezi mpuliriza Kyagulanyi Robert Ssentamu ennaku z'omwezi zaali 12 nga bwe luli olwaleero. Omwezi gwali gwa 2 nga bwe luli olwaleero. Omwaka gwali gwa 1982. General Museveni ne banne baali bakayingira ensiko omwaka gumu. Omwana ono Kyagulanyi Robert Ssentamu n'agenda maaso n'okuba nti azaalibwa mu kitundu eky'Enkozi. Mu biseera byali disitulikiti era disitulikiti ey'Empigi. Kale nno kitegeeza nti ono olunaku olwaleero awezezza emyaka 43 egy'obukulu beddu. Nkozi gyagenda maaso n'okuba nti azaalibwa. Kyagulanyi emyaka 43 egimaze okulabika nti giyitawo akulira mu bitundu by'e Kamwokya Musiraamu Kampala City. Kyagulanyi Robert Ssentamu gwe twogerako birthday boy myaka 43 egy'obukulu asomera ku Kittante Hill School, Kololo Senior Secondary School, Makerere University, asoma ku International University of East Africa era n'afuna degree mu by'amateeka. Ebyobufuzi abiyingira 2017 Kyagulanyi gwe twogerako 2017 lwagenda maaso n'okuba nti ayingira ebyobufuzi mu kalulu ak'okulonda okw'envuna bibya akaali mu kitundu ekya Kyaddondo East Constituency n'ayingira Parliament. Bobi Wine kyokka okunoonyeza kulaga nti ebyali mu kitundu kye Arua ng'ennaku z'omwezi 14 August 2018 kwagenda maaso n'okwongera okushepinga ebyaliyo byayongera okushepinga ebyafaayo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu ono mu byobufuzi n'ayongera okulaga nti yali afuuse ennume oba empagi sedduge mu byobufuzi eby'eggwanga Uganda. Akalulu ka 2021 yagenda maaso n'okuba nti akeetabamu kyokka nga tannaba kwetaba mu kalulu ka 2021 ennaku z'omwezi 22 omwezi gwali gwakuna omwaka 2019 Kyagulanyi Robert Ssentamu ono Bobi Wine the ghetto gladiator yagenda maaso n'okuba nti akulemberamu bannayuganda abaali bawakanya omusolo ogwa social media oba mukyamanyika ennyo nga anti-social media tax protest 19 gwe mwaka. N'agenda maaso n'okuba nti yayongera okujja ku ssiini y'ebyobufuzi 2021 avuganya ateekawo okuvuganya okw'amaanyi ddala mu kalulu ako ak'okulonda omukulembeze w'eggwanga bw'akwatibwa mu bitundu ebyeruuka okwekalakasa kuddirira abantu abawerako bamale bagende maaso n'okulabika nti battibwa ng'ennaku z'omwezi 18 Novemba omwaka ogwa 2020. Akalulu kagenda okuggwa ng'akutte kyakubiri newankubadde ye ekibiina kye n'abawagizi be bagamba nti ono yawangula akalulu abasajja baakwatamu kakwate. Kyagulanyi Robert Ssentamu Bobi Wine kakati bwe yesoga ebyobufuzi omwaka 2017 yatandika okuwangula award ez'enjawulo ng'oggyeko ezo ze yali awangudde mu kaseera ng'akyali muyimbi. 2018 Kyagulanyi Robert Ssentamu the ghetto president, NUP president, principal 2018 African News bamulonda okubeera personality of the year
2018. Then omwaka 2019 Foreign Policy Global Thinkers bagenda maaso n'okuba nti bamurankinga. 2019 aba Push International Humanitarian Award nabo bagenda maaso n'okuba nti bagimuwa. Omwaka ogwa 2019 again Frederick Newman Foundation Africa Freedom Prize bagenda maaso n'okuba nti bagimuwa olw'okulwanirira eddembe ku Ssemazinga Africa n'okusinga munda mu ggwanga eritibwa erya Uganda. 2020 afuna award endala Entrepreneur Artist by Jans Awards agenda maaso n'okulabika nti naye atuliriza agifuna. Robert Kyagulanyi Sentamu Bobi Wine kakati olunaku lwaleero awezezza emyaka 43 beddu era nga nkutegeezezzaako nti intaneti yonna bugenza okukyanga bipande ebya Kyagulanyi buli wogezaako okulabika nti obyekula olaba bawagizi be abamukkiririzaamu abagamba nti oyo Mesaya yalina okununula eggwanga lino bagenda maaso n'okuba nti bamutimba ekyenkaniddeawo kubanga awezezza emyaka 43 olwaleero kasookedde ng'azaalibwa omwaka gwali gwa 1942 mu ddwaliro ery'enkozi gwali mwaka gwa 1982 enkozi mu mpiki bwe butyo bwe bwali